Waliyo munamawulire bamuyita Samson Kasumba. Mva kulaba nga tweetinga nti bwe bamukwata ne bamusiba kye basooka omubuuza nti gw'oli wa ggwanga ki. Ne yeebuuza kati mu misango gwe bankwatidde eggwanga lyange kikwatirwawa oba connection eriwa ne n'omusango gw'enkoze. So ebyobufuzi bino bireme tuteeka mu tutego mu byobufuzi bya Museveni tubitutwala mu katego akeki. Obusosoze mwankole tubadde mu kigezi tubadde mu teso tubadde mu buke tubadde buluwamu naye tetulabangako nti omunyankole ali mu teso bali bamuganya okugula emicyungwa oba omuganda ali mu acholi bali bamugobye mu restaurant nga agenze kulya kalo oba fenna. So ekintu kino kimu kyokka kiri mu byabufuzi ate ebyobufuzi ebyo kitegeeza nti kapteni ali mu plot 1 eye politics ye eyobusosoze. So kyokka kye tulina okujjawo kumujjawo tuteekewo kapteni omupya asobole okututwala mu direction etali mu busosoze era mu politics atali mu busosoze. Mbi ekitwewuunyisa nti abayogera abatayagala ebyobusosoze ate be bakwata. Abakola ebyobusosoze bo bakwata abataagala ebyobusosoze. So ye government eye politics eri mu ggwanga yino.